ate mwatwe kirwadde kya ebola kireese obuzibu. Omusimbiti bwabulwa gwe yali asuubira, abazungu bakamutemye, ate najayo ne lockdown. Oli ku mukutu PROJOURN Media nagamba video sooka nga nogilikinga, ate woba maze olwo mwatu ne tuba nga tweyongerayo. Jordan, Qatar, Dubai, Saudi Arabia, Bahrain yonna gye musinziira mbagamba muli big nnyo mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli. Ate mwatu oluvannyuma lwa media mu ggwanga erya Uganda okubanga ya hypinga ekirwadde ekya ebola ne bateeka ne lockdown side za wali emubende ne kasanda, era mwatu mu mbeera eyo kyagambibwa okuba nti mwatu Uganda yandiyolekera kye bayita lockdown endala, naye ate baali bagezaako okubanga waliwo omusimbi gwe bapushinga basobole okubanga bagufuna naddala basajja abali mu government. Era mu mbeera eyo bafuna response okuva mu bazungu abavaayo ne babagamba nti omusimbi tetugenda gubawa olw'ensonga nti essaawa zino state ekirwadde mu kiri musobola okugicontaininga. Era oluvannyuma lw'abazungu okukoleza statement bano ne bakizuula nti kye twayitubaze kiyinza obutasoboka kubanga ani omukyalo ono Acheng Ruth Acheng yavaayo anagamba nti sente bandizibawadde mu cash form okusingo ziba oziwa different offices okubanga ate mwatu ziraninga ekintu kino. Sente zino ezimu kubali bakkiriza okubanga abawa omusimbi bali bagenda guyisa mu entities ez'enjawulo mu bifo eby'enjawulo mu bantu ab'enjawulo nga tezigenda kujja direct mu government, ekintu ekyabakola obubi. Era wenjogerera essaawa zino omukulu Tibwabulwa yavuddeyo olunaku olw'eggulo ku mukutu gwe gwa Twitter nagamba nti regarding Ebola situation, first of all there will be no lockdown. Nakakasa na Uganda nga watagenda kubeerawo ate lockdown ndala. Ekintu ate abasawo kye bali bagezaako pushinga bani bannamawulire naddala mu TV ezimu nga bagezaako pushinga lockdown nesobola okukola ki okubeerawo. Nagamba therefore people should go ahead and concentrate on their work without worry. Tibwabulwa n'akakasa nti abantu bakole emirimu gyabwe ng'ate mwatu tebalina kye batidde. Bino byaddiridde okuba ng'ate mwatu akasente ke baali basuubira bagenze bibala abalamu nga mwatu kayinza obutabatuukako ne bagamba tukite. Naye nga PROJOURN Media likinga, commentinga, era subscribinga.